omusajja ono ategerekeseeko erya Dennis yakwatiddwa lubona mu maka ga mukadde Elizabeth wabinoze ng'ali mu kusera. Okusinziira ku mukadde ono alina mutabani wa mutabufu w'omutwe gwajjanjaba nga yamaze kumuwulira ng'akuba nduulu kwe kujja okulaba ogubadde. Nabaye ndi mulumba naawulira nga ali kulaajana muno aliko bati nzendeka. Nzendeka agamba nti mu kusooka yabadde alowooza nti babbi naye kwe kukuba enduulu yasobodde abawanvu n'abampi okujja okumutaasa. Nze namukuti okwange nakubyenga bwa nduulu nti omwivi omwivi nga ndowooza nti waliwo kyayidirira muno okwiba. Ekyennaku omusajja ono bagenze okumutuukako ng'ali bukunyanga bwe yazaalibwa ekyabaleetedde okutebereza nti yandiba omusezi. Wetwiruukirire ng'omusajja ono ali bwereere bukunya era musezi abaire ali kwenda kutwala muganda waife ng'ali sindika olwigi. Ono musajja ajira okuva munumba muno ng'omuntu ono yeesibye isanda aye nga ali kusala weyina okusindika mulomu lyembuzi n'omulwaire oli abeere munda. Somujarabya bwe nyaku benulu yakubira bataka endulu bataka baida besomba banji twena bantu eta twatuka wano bwira sadebere ngabatuze bamaze okukungana ono yabategezeza ngabwatali mutuze wa kuchalo wapula yajja kuzimba ni wangu badde byabadde yogera abadde tabitegera bulungi tali kuogera bulungi ati nzire masini kiroba ati wano tali kutegera ni wadi tumubuza ati kai naida kuzimba waliwe we naida okola naida kuzimba wetu mubuziza ntiyobawa yakoba atimba kiboga atemba luwero aye naidye kuzimba ekainogo gawa mukama we gwatasoboire kwatukiriza maina twamubuziza ebigambo ebisinga bungi yenga ali tukoba kirala nti ava masindi aye wano wotana kutegeerawo ali kwetawo kiboga. Abatuuze bagamba nti ono okumuggyako ekitambo basoze kumuwalabanya okutuusa labategeezezza nga ye bwaludde okulya ku nnyama y'abantu. Okwogera ebigambo ebyo twamulwanisa twamugema twamala okumugema twamukuba engwala yasigala ng'alina amaanyi mangi olw'ebitambo bye ng'ayenda okutulumukaku bwetumazize okumugema twamubuuza ino tuti ki ekikulese mu luya luno yakoba ati ndwire okulya ku iva ly'omuntu era gwe mbaire gwenonye. Olw'okubanga badde talina kabi kaakoze basazeewo okumutwala ku poliisi agira akuumirwa eyo. Obukyaire kusala amagezi oba atwala ku poliisi oba akolebwa atya kuba buki ono wazira wano kyakoze bukyamaanyi ntoba atwaire kintu kiriwo. Kyokka omusajja ono olw'obuswavu atuuse n'asaba attibwe kubanga n'ejja baddaali abadde tamanyiiyo. Iwe waje muzite ovawa otuviridde mu kifo kino ab'ebyokwerinda bwe babadde balindiddwa okubaako kye bakolera omusajja ono.